toyosangako kubanga lero bakumma empapula era wajja consistency eyo nnungi osaana effedde ne effo eno baabeewamu etuyina gwolina otuwa wali olina okuwa miliyoni 2 bazikulemesa waziwona ogenda kuddayo basebo ne bannyabo balamusizza erinnya omugenzi Omugenzi Boogere Peterson pulezidenti wa Uganda addako nnaku z'omwezi 12 January bwe tulonda 17 January bannangirire ogw'okuna ndayire ogw'omwenda tugenda Dubai bannayuganda tanafuna passport gikoleko nga bukyazi bannayuganda ffenna tuva wano tudda Dubai abawarabu bava eri badde wano malo beesasuza ate tukomewo ndi ku nsonga ya mikono tuli mu kunoonya mikono okununula Uganda eyise weewaawo sikoma ku mikono noonya ne miliyoni 20 nako emitwalo 18 nva kugyako 5,000 sigaza 17 kitundu kati mwekolemu omulimu musobola okunteera ku ssimu wadde bammanjako ne nate tusobola okuggwa nnaku z'omwezi 24 omwezi guno ye nominations day betugendayo akabonero kange kikere tebayita ddandala mu luzungu akawulula so mundabiranga ddala teweerabira Kalonda ate kino kikulu Kalonde tokakuuma bw'omala Kalonda ddewuwo nze ebisigadde bindekere kuba nina amaanyi g'omuntu wa wansi omuntu wa wansi yagenda okakuuma ate kino kyogeredde ku Kyoto bwe bampangula oba ne banziba akalulu ngenda kwetuga nfiiridde bannayuganda osookeyo ng'agasosofiiridde bannayuganda oluganda kulya olugendo nyaterudda ate era ne bonafa nga toliddeeko kijja kuba kibi mbadde nsaba olunaku lw'enkya waliyo omuzannyo eddungu lya Musa mu luzungu kye twayise Dubai of Musa. Lwaki Dubai? Ate Dubai sidi eddungu baga nti abagenze ku ddungu Dubai of Musa nfuneyo omuntu angwirayo ku tiketi mbeera si nnungi leero nsudde 2,000 mpulira omusujja mpulira ebirooto ebyentiisa so munsalira tukole endagaano nkuwa 5 onkakasa nti bw'oyitamu nze vice tukolenda kuwa president osasula miliyoni 5 nkuwe 15 15 gwekifo ekinene nkyogenda okukamamu okoowe byakamamu noonyayo miliyoni 2 ogenda kundaba wali mpolampola naye nga neyanzeege akalulu Kalonde tokakuuma go home byogere mu Luganda bw'omala Kalonda dde ewaka ndi rest in peace nze ngenda kakuuma ebisigadde bye byakabonero kikere tweyanze Honorable Boogere Peter